Bagamba nti ekinyumu ky'olumu tekikwerabisanga waka, naye amazima gali nti Dolini ne bwe bajja ne Golodi, nze kakasa nti sisobola kwegaana. Ekituufu kiri nti ku nsi kuno waliwo ebintu bye ŋŋenda okufa nabyo, era ng'ekimu ku byo yeggwe. Nze gwolabako ebeera embeera ki nejja gye ndi punsiika, ngigamba nti gwe Dolini nga waali tujja kuwangula. Kakibe ki, kakibe ki, kasoba ng'oli kumpi nange, kakasa nga nja kiwangula. Obwavu bwonna bukuba oluku mu mutwe lwakubanga gwe, bangi bannemeddwa lwakubanga gwe, era kakasa okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange olibeera Dolini wa Riyan. Kakibe ki, kakibe ki, nze kakasa alinjawula naawe ajjanga na greda, kubaka eb'embazzi nja sobola okugyewoma. Bino migongo gasseko n'ebisigadde, bambi totawaana, kuba ne bwonkuba eginzita nsigala nkugamba nti kyali wange bamuyita Dolini, kuba sirabangayo muntu alina mutima mulungi nga mwana oyo, sirabangayo muntu alina mutima gwa njawulo nga Dolini, sirabangayo muntu ayagalisa nga gwe. Abasinga abanekyabala naye gwe efu oba piwa. Njogere kindeke ki kyobumanya byonna, oliba wange olubeerera. Happy birthday kamaama, kwagalisa kisinga mu byonna. Sikwagalisa kulaba mu bulumi bwonna, kuba nange ate mba nja kulumwa. Njagala kulaba musanyufu, kuba bw'obeera omusanyufu nange mbeera musanyufu. Nsaba Omutonzi akugulirewo enzigi zonna, era buli ewali ekizikiza akuteerewo ekitangaala. Happy birthday my friend, happy birthday Dolini wange, kwagaliza kisinga kamaama Lian walayi.